Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Mulishid. Buli wali tuko lunako olwa Saturday mbanzi guse ne program ya fe Byansi Reloaded. Obato sanide kubango suba kubanga chiba chipya nga techika. Ku Saturday tuba tusabukulula then ku lwokusatu ne tukuletera gye byagwera. Kati nno si kulaba bulabi kunyumirwa ne kulaba kuyiga. Kumanya obulamu bw'ensi buneno mutuufu omuntu abuyita mwatya asusomoka atya n'asobola okubanga bwatyo yeewala ebikemo n'ebintu ebyalize mulamu bwe ne bimuzza emabega naye nga omanyi nsooka ne ntumira abantu bano Breast Girl Joanna Mulumba Christine Love Baby Suzy Carlo Wasemba Kosane Watale Oba Watera Agnes, Mary Rose, Joan Moyo, Naiga Mariam, Nyono Sara Uganda, Kosane Chokunda, Gloria, ne Juliet Nyanzi. Mbatumide nyo era mbagala nyo. Nono, kati tugenda kulaba omukulu amanyikiddwa nga Kibuuka. N'omukyala gwe yakyawa amanyikiddwa nga Ruth kosa ne Nakasana baagala ki ekibatabudde just byonna beerako bubezi olabe wa gye binagwera gye bali kusse kali wanasegema mukulu Kibuuka wampise ng'olina byoyagala okungamba kuyisenga ninamo buzibuzi nafunawo omuwala ngira bubimanyi bwe tubafunawo omuwala oyo najja omuwala yani omuwala bamuyita omuwala oyo Ruthe Ruthe twayagala na mutufu namwagala naye Ruthe oyo obuzibu bwe nasanga nti yalina mukwano gwe mukwano gwe bali bamuyita Nakasana Nakasana ya kati bwe babeera awo Nakasana najja naye nafuuka mukwano gwange kuba nagendangayo okulaba Ruthe Nakasana ne musangayo Ruthe tubeerawo ku beach ne tuba nga tuli ba mukwano nga tuli awo tuli basatu emyaka egyo ne tubeerawo ne tubeerawo essaawa ekituuka Ruthe nankyawa nempulira nako nti yafumbirwa kuba nagendangayo waabwe Nakasana n'angamba Ruthe yafumbirwa n'okufunaafuna n'olubuto n'okuzaagira ki yazaala nengezaako nnyo ne ngamba Nakasana naye Nakasana Ruthe ng'ampulira mwagala kuba ekituufu Ruthe mwayawukana naye Ruthe twayawukana twafunamu obutakkaanya ng'okumukola ki saalina nnyo naye yanangiralangira era nga omanyi abawala simanyi sina gye mutwala ndi mwavu bingi bingi nga bw'obimanyi nga wali olina gye omutwala ebiseera ebisinga katonda yaba ne pulaani kuba nali mwaga era nali nsuubira ntitujja kukola tubeeko kye twekolera kuba abantu batandika bulijjo nga baavu ne bagaggawala bwavu si nsonga ate era sinze yali omwavu ennyennyennyo kuba nasobola omutwalako ku biiki tetukyakalambu Bichi ye yali asinga okwagala era nga omanyi obulamu bw'abavubuka naku mugezaako n'obuzaabuza ku mbeera ne mugendako autu kiki webitira obimanyi naye nyongera ku ddoboozi kati munaye otwatuka ekiseera Ruthe nankyawo naye ng'ensonga ze yeekwasa nti zeezo omusajja gwe oli mwavu tolina gy'ontwala Engezaako nyo ne mwegayirira dde gye ndi Ruthe n'alema. N'agenda eriyo yalina jjajja omutwala. N'agenda n'afumbirwa n'agamba yazaala n'embeera waawo. Amangu ago olwaba ogenda n'afunirawo olubuto. Ndo simanyi oba yamuyinayo omusajja nga nange bwannina saakitegeera kubanza olw'ekyanga negendako ewa Nakasana ne mugayi mukwano gwange Ruthe naga Ruthe ndo yafumbirwa yagezo si byaliko. Ne mugamba ii lwaki togenda n'omunneegayirirako. Nakasana bambi n'agendayo n'amunyonnyolamu n'amugamba aize byebyo Kibuuka nabivaako dda sikyamwagala sina nakyemwagaza n'okufunira nafumbirwa n'akomawo Nakasana n'angamba n'embeerawo nenziramu era ne mpyanga omutima gumulemeddeko kuba nali mwagala
program nange nzirira ewa Lucy nakasana teyakoma okwera yakolaki yaddayo nangamba akubuulire ebya Lucy biveeko kuba Lucy yafumbirwa Lucy yalina kyanjawulo kyekyo kyewali omwagalako Lucy yali muwala mulungi omuwala mulungi era nga mulaba mutuufu ye muwala gwe nsobola okubeera naye nga yeyandibadde mukazi wa mulamu mwange naye Lucy yankyawa wakati we navaawo nembeerawo nembeerawo naye Lucy ankyaye enfuna y'omuwala omulala teye nasanga busanzi buzibu ono omutadde oluvannyuma lw'okumala okuzaala omwana ate kati afumbiddwa mwegayiriddeko takyadda tumbye nakasanda emirundi egiwera naye akooye mu kkubo nenfunayo awo omuwala naye omuwala oyo gwe nafuna ate nga ye tasoboka yali mbaki mbaki yali mulalu nnyo nga tasoboka omugamba kina akola kiri n'omugamba kina akola kiri yakukkiriza wamukkiriza otya nga ate olaba tasoboka owaayi omanyi abantu baba batambula bati mu bakkubo tosobola kumanya kiri muntu wabula omanya omala kubeera naye omuntu ebbanga lyomala naye wolabira noga nti ndi kukupesa kyange omuntu ono nga muzibu naye nendabanga naye simu sobole nenvaawaawo nenfuna n'omulala ono wamuvaako wabadde omaze naye ebbanga ki ono noza twabeerawo okumala obanga myezi ebiri esatu nawo nemulemagana atasoboka nali ndyawo era nentambulatambula nenfunayo omulala nembeerako n'oyo era naye nga naye bw'atyo aliawo tategerekeka oba gwe atategerekeka nga bo babeera bategerekeka simanyi kuba kati bo bayinza okugamba nti nze sitegerekeka naye nze ndaba ntegerekeka kubanga mbafuna mu kkubo n'omulala nti akusiimye nemujja nemberako awo waka obaolyawo ono ye nga n'omuga nti ng'olyakusa ati kwa lutalo n'omuga nti owaayi bw'onanjolezaako teri kukooleza olwofunawo sigaalo ekyo n'okibona ebiseera ebyo mu butuufu nali sineetaaganyawo sigaalo kuba twali tuli mu bulamu nga bwakyo tukyali bwakivubuka atyawo sigaalo waakyo ofunye munno we mweyagala okimanyi asobola okukooleza ku ngoye asobola okukolera biki nembeera awo bwe natunuulira omwalo n'enzirayo wa nakasaana nga nakasaana nzirirayo wa Luufi nakasaana naddayo nakubona nga akibuuka nkubuuli nimala kukulema eno n'oligamba kati ku ddeeri omutuufu nga mpulira omutima gwo gwasigala ewa Luufi oli omuntu omufumba ate gweyagala osigula ate yali wange okusooka hey. Okusooka Luusi yali girlfriend we kyenagambye wabula bw'avaawo n'agenda n'akola ki omutima gwasigalayo nasigala nkyamwagala Luusi kati Luusi ono nzirayo wa nakasana muga nzirirayo ewa Luusi nabo oba waakiri anziriramu akomewo gyendi Luusi yagaana mazima Luusi n'agaana bw'atyo naye luvannyuma nnyo nzire wa nakasana kuba ekituufu nakasana yali mukwano gwange era mukubira ne ku ssimu naye ate ngira mu mbeera yemu ate era mukwano nnyo gwani gwa Luusi ate nembeera awo neŋŋamba ti nakasana ono si mukyala mubi ate ndudde nga mulaba nga lwaki sigamba ku nakasana ono nemba nga nfuna ono omukyala mulungi naye ate nomutunuulira olwegamba tonaba mugamba sinnamugamba nkyabyebuuza ndyo muneebuuza mu nyumba nebasiga naye nga naye ate bwe namugamba tekimuyise mubi kuba badde mukwano gwange nembeera naye lwali lumu kuba nakasana yateranga okujja n'andaba nako mwasigala muli bamukwano nakasana twasigala tunyumya era nga bemusanga kimanyi ndi mukwano gwe nange kimanyi mukwano gwange kuba nali mukwano gwa nali boyfriend wa mukwano gwe era nga nakasana tantyamu yadde nga newakajja lwali olwo nga nakasana ajja waka nanyumala munakasana nakasana nga agaana nakasana bw'agaana agenda
Wakitokeza kuchinti ya ganyi. Yanga mbate ana inawiri. Walu ya gala kukula chiji chamu na tunu. Nalinja gala. Ngawe maze banga nete gireza nakasano. Atenga ya vera angane ruzi. Mugambi ya ngambile anegeye kuruzi, ruzi akozechi. Akirize. Akirize, ne ruzi aganyi. Hatu mbira wa bachana ni bambu nyabu nyanyo. Mbola uvimba niko na baba vile. Na bambu nyabu nyezanko ye. Ngana ye, mbola vandubala vile. Bali bantu balamu. Chimvanga bakanzi kanzi dinna kasana. Dinna kasana yalinga ungataina musajja. Samanya ne sasa nga ko musajja uwe. Era ne banga le babirira okubanga kugambye mabega. Titwagendanga naye out. Ngatayiza ngatanga. Ngataga na musajja. Tajja naye nga tubera yaba. Basatu tubera yoze le girlfriend wange naye kuba yali yafuka mukwano gwafu. Loko yali mukwano gwa girlfriend wange nange nafuka mukwano gwange. Ngambe wona. Nakasana nono mbutu. Ndika kwemba ngamba. Yabafuka mchala wa. Kupa ndude nga mbulavu mchala wa. To ya gala mwesa kwesa kukulumi oli. Walo waito ya gala lumi oli. Okulumi oli. Nali mpuli range chitufu. Chigeni luwacha angi. Nganja gala kuwasa. Fuko musajja ndala ino mchala. Tukiru tambuzovu lamu. Anera vize la vize na kukuluthi. Mpola mpola. Mpola mpola yine nga mwela vila mbele nono. Kwa yali mukwano kwa nono ete teye isabu. Visi mula nga mpisa ambi. Ete tuwa lirunga mbugamu. Nakasana wa teke denja. Ande nja gala. Tufumbili gano tuvele fena. Bakuwa na batyo. He? Bakuwa na batyo. Ata uwede yali mukwano kwa. Kachiche mbangeno mbuga mbechi singa wa. Tondi kamude tinga genda au tunevila. Oni de twage na ngirabira. Nena kuje mpise muyo nanga ajikola chi? Ajirabu. Gito ayagala mukwana ko bugamba uli busweet ati darling. Yali amanyi. Atene echo chimugamba. Era nali chimanyinga airagira ku ngamba. Tate kati wali bawa mukwano gwa. Ate ku design ya. Ochitegera. Echo nchire no mugane nne mayagala. Achisi tete tufumbiri gani ndo nakasana. Baruthi yagenda. Baruthi go yali amanyi nyo nga kwaizo kola chi. Okutia. Ogo yali alina okutia awo kuba bano abalala yali tabamanyi. Nabasanga nga nga nayi tabakola ki? Kyamuyisa kityango kimugambye. Nakasana kyamuyisa bubi nnyo kuba yava ne wange n'agenda. Yali abeerawo bwe yali ajja. Yali nga ajja n'andabako. Era mu kaseera bwe nabanga nga sinaawo muntu bambi yajjanga oluusi n'okunjolezaako n'anjolezaako ng'era ab'omukwano. Kati mu bintu bye yajjanga nkolera kwe kufuna omutima ogugamba nti naye. Kasano no aina musajja ina sina kunalinda byeko kwe kuvamwe gamu kwe vamwe gamu nakasana che yakola te yagenda bugenzi yadde buzi uwenga munyivu na gamba musajja muli bazibu o wali bawa mukwano gwano ari kato yagala kwe dizanze ndenga mbira munyumba ngambo bate nkuze chachi kati nakasana te yakomo oko ngadda yeri walu Gagamba Lucy, Bao, Yariao, Avayada Gamba, Tiagara Compass. Luthing Atabizayo. Avidiza Lucy. Lucy Gangachi Sajati, Siru Siru. Rodo Gamba to him, Siro. Ukugambia Lucy, Vigavi and you get a Yavi eated when you. Akati munangi, when you gave Vigambi eated when you. Nagaina Mumani, Uchivukans in Namute, and the Mumma in a Chivuka wo. Yakuvuka. Samai. Sitakomawo munaye kati ndirulwa tulimusa ngamba ina kasano no yali mukwano gwange yati kata kyali nyango kubena mugambe kigambe ekyo gwenzo okulinya ne ngamba ne nesplango bali bachali ba mukwano nyene Ruth bali bachali na ba mukwano kubena Ruth yatera ngo kujjawo ne bola banga nadango ne mutuma nganywe ntaja mukola chi ajamula kakati olunaku lunanga kangene ne tolerani nakasana mukwetondera mugenda ywa nakasana mwetondere nzingana yo Ruthi bwensanga Ruthi yatandikire eri kisajja gononya ko kisajja gwenda ko wada kumbeze sigiride Ruthi okakasa nali sigiride Ruthi nali ngiride nakasana kumwetondera ku lokulu Ruthi ro mutima gwavayo ate yafumbirwa nokuzala yakola ki yazara yazara okay kitekireza nganda zitacha sokola ki kubera nawe kubera nange Mundange,
ngavu mirene nga muga munaye baba boto gobo yogede sigiride ki ngo nga pita nakasana nga nakasana tuwaje ende mukwano gwa yogede bwati nenze zibade njiride gwe saba kweto ndera bimanga kinage kya kunyezeza nsonyiwa bwate muri busanga nakasana uli deluse biga bimuvudde mujukira nali wonna badde ga njja mutuma ya uli de bimuvamu kasunda nganzira waka nganzira mukola mirimu jangira nga bulijjo era mbandi awo nga nkuba kusomeya nakasana mukubira ko nga ndowa kanda boba anajikwata te yali mubinga ajikwata nga tuogira nga tuogira nga tuogira nga nyinyonyola kole twayogera ku simu nsonga tezali mbi nali ndi awo nga nakasana zemu okudda waka nakasana bwadda nga tubeera awo nga tubeera awo jjukira naye agenda jjukira ebigambo luusi bya mugamba nga luusi yankowadda ebimu nga nange mugamba nti munaye ebyo byonna yadde yabyogera oba alina bye yagamba oba bikoze bityo oba biki byo biki ebimu si bituufu nga njira ki nga mbeera naye awo nga tubeera naye awo paka nakasana omutima gwe lwagondera ddala nakasana nga mumuwasa gwagonda nakasana omanyi erabo emitima gy'abakyala gy'abakyala miyabayaba sikije giri awo emiguma ayinza okusooka neyekyanga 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 era ku endi afundikirako ndeki akkirizi buli mukyala oba oyo simanyi naye nze ndaba era abakyala abasinga obabuddemu ate ndira nga bwe nkugambye nnayinakaawo abalala babiri ng'oli lutha agenze nabo abamu basooka kuyomba leero era ogera okulaba ku nkomero ya byonna ng'era atakubita akasimu munaye mbandi awo nga nakasana akolaki atandika okujja amugamba no nakasana ti ebintu bino bampulira nga nkoye ebintu by'ekivubuka ebyekiyayeya jagaya ddala kati mukyala wakola ki wakubeera naye wakubeera naye nakasana teyali muyigaga nti oti katutandika beera na nakasana tubeera ne nakasana tutandika okubeerawo nga tweyagala naye olondooza ng'akyalaba mbeera zange mukwano gwe ze yamugambanga nakasana teyali mubinga nfuukira ddala omuki omukyala omukyala kati tubeera awakaawo tubeera awakaawo bizibu ndo byenjagala okubuulira bijja bitya mbiwulira enzija gye bijjamu tubeerawo tubeerawo ne nakasana Luthi anobe wabba ate olwajja agamba nakasana nti nayina kale omusajja eyali anjagala naye nga simuliiko bikoze bitya nakasana abiwulira asiriikirira olwamukubidde essimu boogeramu nga omanyi abakyala nakasana teyamunyonyola nti akibuuka ate gwe gyoyagala okudda gyendi ate nze ndiyo jjukira ye anobeeri naye nga gwe wabagga otandika oti ye anobeeri alowooza nti okuva lwe yagenda nange sidaho okufuna muntu yenna nindiridde kituufu nalindalindako era ne ntuma n'ababaka naye nandaba nti sirina mugaso naye kwe kuddira ono mukwano kati bwe boogera ne boogera nakasana atya agamba omukwano gwange ono mugambye ntya asirika bwasirika zitandika kubeera na mukyala wange nakasana bwe yajja nanyonyonyola mu nemuga oyo luusi muveeko biri ebyange ne luusi byakola ki byaggwa luusi sikyalina kye mwagaza kati kenafuna ggwe ebya luusi nabimala dda bwatyo nze ne mugamba nakasana mu ebya luusi nabimala kubanga nakunyonyola buli kimu n'okitegeera ate era wabangawo wakati waffe naani ne luusi toyina kyotamanyi kunze ne luusi emirimu gye nakutuma ewa luusi ogimanyi munnange nga tubeerawo na luusi bw'ava eyo atandika okujja okukyala nga wa ewaka ewaffe teyabasanga kko nga mulimu enna yatusanga nga tuli ffenna nakasana n'atyamu naye nakasana ne mugamba nti aa ne bw'aba atusanze tekirina buki tekirina buzibu kubanga tekyalina buzibu kuba bali ba mukwano ate nga balaga bakyali ba mukwano kituufu baali ba mukwano era nga nakati ba mukwano naye olw'okuba nti buli lwe natumanga nakasana ewa luusi nga luusi byanjogerako biki bingi bwe biti ate bwe namala okubeerako ne nakasana ng'ate luusi byanjogerako nakasana tabikola ki
tabimanyi na tabiraba kati nange kye nakola ngamba nakasano nti wategedde nti Luzi wabanga zina atusanga ato Luzi kya mukisa muki mulungi kubanga na kimanya nti nakolaki olwedi ya gamba da bwe wagenda ya gamba da goma ine nani ni kibukawo siwe ya gamba boya mugamba agajukira story eyo munange nga tubeerawo na nakasana tubeerawo na nakasana Luthi ekizibu ekyensinza okufuna kya Luthi nti alaga nti mukwano gwa mukyala wange nnyo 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 naye amazima ga Katonda mbadde ne mukyala wange bbanga mukyala mulungi mukakamu muntu mulamu naye okusooka twasooka ne nga ebyokuzanduza batugira tubireka Tubeerawo. Naye kati tukulungudde emyaka egi. Ena. Egi. Gumu ebiri esatu ena. Nkuwulire. Naye nze nga nze nafunamu okwekengera. Ne ngamba kuba okuva lwe twatandika okubeera ne Luthi oyo ate era najja ewaka. Ne mu kujja ewange. Mpulira nga nze saagala jjewo. Naye ate ye alaga mukwano gwani? Gwa nakasana. Nakasana na mugamba kwa nini nakasana. Omuntu ono lwaki tomugoba wano. Nakasana na nga nisiwa goba mwishi. Mukwano gwa. Ate na yu mumanyi. Ne mugamba omuntu oyo. Omuntu oyo. Neze ndohoza. Kumanga nakasana we nako wezo mtu wali togi na mune mugamba. Ne mugamba ni nakasana. Chichi. Ngati tuzala katimia kajiriena. Nakasana nga mpozi nga gwe. Naye nze gwagamba ye yangamba yajjamu embuto ezi omuntu omu yangamba mazima yanga nti amazima gaka toga nti nze atazaala mulayika gwatazaala kuba nze bukyamba mbulamu nakajjamu embuto mmeka bbiri naye ate nange bwe neefumirizamu yadde nze saamugamba ng'omusajja ali gimpita eyo nange wali okubanjukira nagendako eyo omuwala nangamba twali tugenze safaali eyo twali sayiriza aluwa nangandi lubuto wafuna omulugwala n'omukuba olubuto nayitirayo buyitizira nga bumanyi abasajja mbandi awo tukolaakola twalina saiti gye tuliko awo mwana ngamba owaayo wategedde nti ndi lubuto ne mugamba ndeka nze sizaale n'omubalugwala n'okuzaala sinnatuuka wali myaka emeka anali mukulu naye ngaomanyi amampaati mumpaati g'abavubuka mukuti olumuntu nali nti ebiseera nabuvunaanyizibwa olwonzijjukira njukira ku byono byangambye nti ye yaakajjamu bbiri nenfunayo ndowooza abawala banjiramu embuto nga ssatu oba nnya yegwa omuntu ate ebyokuzaala ebiseera si bye twaliko okakasa otya ti abaana abo baalinga mbuto zizo nga tebazi kusibanga busi anti oba balukusibye oba tebalukusibye kikuzaamu essuubi nti nali eyengulu nefunisayo muwala omuntu naye nfuna ono muwala wa gundi eri emmanga natya buti nenga abanaala abanangi tebansibe nemugamba lubuto waki lugiraba tanetuuka obagira kyoga waliyo ettooka ette eryengera gwe mukulaba oyinza okulaba omuntu ayinza okufuna obuto nga tanatuuka ettooka etto teryengera terisobola naawe ettooka etto teryengera kasalyengera kitegeeza likulu liba kkulu kati mukyotegeeza ki nti abaana bawala bano be nagenda nga nfunisa embuto baabangira nga bakuze omuntu agetuuka okuzaala nga akuze kale nkuwulira kubanga nange sinza kubeera musiri okusanga muwa myaka mwenda ne nga ti nfuna oyo gwe mbanzaalamu osanga wa 16 18 20 bwe batyo nezaalamu munnange tewakuzayo lutu na lumu saako era na kati sina mwana ate kati mwetaaga kyova olaba nga kati ndi awo neebuuza obuzibu buno olowooza buva ku ki naye nabadde njagala wajjamu embuto tokimanyi abantu bulijjo nze sinze najjamu sinze nze sinze najjamu wabula bali be baazikolaki naani yabawanga ssente kyogamba olwaleero kati oli musajja naye kyogamba bw'owa omuwala olubuto n'alugjamu gw'oba olugjemu oyinza nga nnagjemu olubuto twajjamu omuwa mwajjamu muba mwegata babiri ne mujjamu oli yaba yajjamu oli yajjamu sikujjamu sente yinze kati singa tewazimu yali badde azijjamu kankubuuzeemu
omuwala oyo singa afa nga agenza okujja mu lubuto naawe ofa kibuuzo ekyo mbulira mazima ogeye twajjamu singa yafiirayo nange nandifudde olwo oyina ansa kwekyo go ngambi bw'ogenda najjamu olubuto naafiirayo nange nfa neda sio kitegeeza sifa kitegeeza gwaba abase kuba singa oba tewadde ssente ate ye singa teyange nti mpandu jjemu kale bakusabanga ssente bazijjemu oba abamu kati nga egambye bwetwali eyo mwaluwa eyo teyatalina nakyanya kuba nakola emirimu gyange nenvaayo nenkoma ogulo kati osamanya byaddirira naye nga naddamu okubayanga olubuto lwavaamu naye nga kale naye ebyo byonna nga biri awo kati ndi wano ensonga eyakumpisizza yeeno eya nakasaana ne Ruth okyayagala Ruth Ruth ono mpulira nga sikyamwagala naye ate nkakasa nga ayina kye yakola mu maka gange wakati wange ne mukyala wange kubanga tututte ebbanga nende tuzaala ayina ebigambo byabakonjereyo sikakasa kubanga sibeerayo nnyo gyatambula naye nga bw'omanyi nti namwagalako era nga naye yali akimanyi nti mwagala ate n'ava n'ewabba ng'ekimukomezaawo akomewo gye ndi mukwano wana ate n'asanga nawasa mukwano gwe kati awo wembadde njagalira omberere ku luuso mbega mbega munkemere nti ddala kiki nkimanyi kyokola bwe kizuuka nga ddala luuso ono yalina kye yakola nsobola okugenda okakasa mukyala wange bwe nti olabye omuntu gw'osembeza nti mukwano gwo lwaki gwe tugamba mukyala wo n'omugagoba mukwano gwo omukyala yagaana lwaki nsobola omukyala yaŋŋamba nti yetayinza mugoba kubanga nange nkimanyi bulungi nti Ruth mukwano gwe era okuva edda nedda nabasanga bali bameka babiri lwaki gwetomugobera enze anti kati omukyala oyo ebiseera ebisinga jjanga siriyo oluusi bw'atusangawo saagala nnyo muwa budde kubanga namwegayirira ekiseera kyawera kati ensobi erikwani ku mukyala wo obutagoba mukwano omukyala wange ono nze nali nsuubira nti alina omugoba namugaa luusi nti ba wange takyakwagala wano lwaki gwe tumwegambye mukyala wange ono ye awulira ndowooza nga luusi mukwano gwennyo ate nti annyo okunyiiza mukazi wange kuba kyesimanyi nti bwe ngoba luusi omukazi ono kinaamuyisa kitya kuba ye mukazi talaba mu luusi kizibu kyonna okitegeera kakyovola nti mbadde nkutuma ewa luusi singa nfuna obukakafu bwe ŋŋamba omukazi nti olaba omuntu ono yeetaaga kugoba wano olabye kyakola yatukola kino yatukola kino yatukola kino kati okyamwagaza ki yadde omuyita mukwano gwo kiki okyamwagaza katukugamba oyagala funa bujulizi otandikire okugoba gundi ntandikire okungobera otyo amaka gange gaterere kuba nze nkakasa nti yalina okubaako obuzibu bulosa mwegambira otya kunyiiza mukyalawo mukyala ono saagala mmuyiza kubanga bwe nkugambye nfunye abakyala bangi naye nga bonna bonna bali awo sibasobola ate ono mukyala sina namwe mukutendera tomuntendera saagalira ddala muntu amukwatako asaagalira ddala kyova nti ekimutuukako kiba kintuuseeko kuula yatuuka n'okumbuya sitole nti yajjamu embuto bbiri kazi basinga tebwogera kati nze kyenja okwagala kwe kutuukako mu makaago ndabe bwe gafaanana nze nkole ebyange amazima ojjaggalaba oluvannyuma asiina buzibu ekyo jaibwe kasitonanga singanga ekyo nze ndabira ddala nti ensonga ebadde yiyo kuyimirira ng'omusajja n'ogamba nti Ruth sikwagala mu maka gange ate n'ekirala oba Ruth okyamwagala Ruth ono sikyamwagala Ruth nkubuulira mazima ng'oli mukwano gwange amazima ga Katonda mu lusi ayagala Ruth ekyo tekimala kulayira Ruth namwesonyira ddala komba katebe nkakase nti wamwesonyiwa ne katebe tekyandimaze nandikutte na ku ttaka lwakuba enkuba eno yatonyi komba nkakase
Atawo boko mbieko. Eish. Atawo ya gala chechila. Yogere chintu. Nkugamba mazimaga katonda mugulu okuda kubelelia nyavu. Oka kasa. Wasi chaenza didako. Kwata kumtregula hile. Mama nyavu. Nkugambi nkula hile ya mazimaga katonda mugulu simu agala. Na mweso nyo kufano ya ngamba antisi. Ndiya ukubwa mkazo no yanyumiza binji nyoro nga mazo muwasa. Mbela cha inzo bela ono mudira. Ate wacha hali. Kubanga mkumpi ndoza wichendali nonya na chifu na mchalo ono. Kale wichendali nonya na chifu na. Goge mazima. Zenko uli de. Na ye chizimu. Yeruth ono. Katinonya mujantia makaga ange muno mwawule kumuchala wange. Zenko uli de nsonga. Tugende waka. Zenko uli vya. Kali. Sinawo. Nono. Awo. Bicha agende la dala maso. Nsongo zirabye. Mukuru wechibuka. Luth nenakasana. Katino no uli do mukuru wa complaininga aina nsonga ze tugenda ba tugenda maso nga tukulaga investigation za phase 12 labiko kubanga tukwata ne tulaga omwami oyo chi che yakolawo era chi che yazzaako katino no twagala tumanye echo ekyamuletera nokwagala okunkuba ennyondo che kikulu kyabe na kitwagala otegeera nti lwaki yali agala okuba Segawa mulishide nyondo katino no ngale tunna biraba nsoka kutumira abantu baneno kubanze sera bila bantu bange abantu ababerawo ne batulaba abo batu supportinga atera mwatu batulago mukwano mungi nnyo ne batulaga anti no chidukola je chiri era chaddala ntandikira no muchara amanyikidwa nga kalenda kalenda Sheila Powers Mugula Patrick, Azulaika Hassan, Mbabazi Joseph, Luzindaza, Kale, Aya, Winnie, Ne Nandera, Topista, Oba Topista, Mwenamba Tumira, Kale, Katusinkana Mchiluja Fechidako.